Saba sumba wisaze kule die Kampala kitafe mukatonda Paul Simogerere babadde mukuyimba misa yo kujukira miyo ya bagenzi abatuva ku Maaso ku tikke Rubaga akubiriza abakristo kutwala obulamu bwawe ng'ekyo mugaso. Ekitambiro ky'emmisa kyategekeddwa ekibiina ekitwala abayimbi mu ggwanga lyonna ekya Uganda Musicians Association nga bali wamu n'aba Uganda Funeral Services. Okusaba kwetabiddwamu abayimbi bannakatemba ne bannabyabufuzi abatali bamu omubadde n'eyaliko omukulembeze w'ekibiina ki Democratic Party Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere era nga bano baliko bye boogedde ku lunaku luno nga bajjukira emyoyo gya bannaabwe ababagendako. Omuyimbi n'afa bafu teyeetegese ne banoonyeza essuuka ne zibula ne banoonyeza bulaliti ne zibula ki ne zibula. Teri kufa kulungi teri afira mu ssanyu era mpulira abantu bagamba bambi afiridde mu bulumi bungi teri kufa kwangu okufa kuba kufa wabula gabo abagambye okukosa ennyo obulamu bwaffe obwensobola okwetegekera eggulu. Ate Reverend Father Chibi Deogracious akalatidde abayimbi okozesa akadde ke bakyalina awamu n'okozesa ensimbi ze bafuna mu kuyimba bazikozese okutuukiriza ebirooto byabwe. Buli muntu yenna gy'oli weyambise your time to make your presence felt. Weyambise okutengo kyafuna kasente okufuna ky'ofuna mu kuyimbako. Buli muntu yenna beera n'ebirooto by'oyinza okutuukiriza. Robert Wamala, Omumbeja Nasolo Grace, Delta TV, Amasukuru.